Kale nze Sonko Muhammad, woolaba wennyimiridde wano kyapa, tulinawo ebyapa ebiwerako ku miliyoni 25, miliyoni 30. Wano woolaba wennyimiridde, lino ettaka ddene lisangibwa wano kumpi ne tawuni y'Ekiyunga. Ekkubo lino lyolaba ligenda ne ligguka Ekiyunga mu tawuni, ne liyitamu ne ligenda paka Namugongo. Liri ku main, ekkubo liirino wano, oba okitegeera, wano wanene wagazi. Tunuuza ekyemmanga wano, littaka lino likkirira paka wansi gy'olengera akamotoka kali wansi eri. Oyinza okuba oli eyo ng'oyagala kuzimba fakitole, osobola obba oli eyo ng'oyagala kukola faamu, naye nga kuliko n'amaka go agatudde ku iika eziwerako ez'ettaka. Ennamba y'essimu eri 0706 79 47 29. Eya MTN eri 0782 95 21 55. Njagala ojje onkubira essimu yangu ku WhatsApp yange twogere bizinensi. Wano mu maaso woolaba osobola oteekawo ennyumba ez'amaduuka ne zitunula ekyengulu, ate ekyemmanga n'ozimbayo ennyumba ez'abapangisa. Osobola okuzimba estate wano, okitegedde? Ekkubo tuli ku lya Kiyunga Namugongo Road. Kale nze Sonko Muhammad.